Kwebaza kule emmere gy'otuwadde kulw'abagenyi batuwadde ne batuleetera emmere gye tugenda okulya ate ne gye bagenda okugabako mu byalo ebirala. Mukama gwekaazaanidde, gwekaazaana okusinzibwa. Olwaleero taata tuli mu maaso go taata tugamba yongera okugabirira Mukama, yongera Yesu taata tuli mu maaso go yongera okugabirira, gabirira tusobole ofuna obugaali, tusobole ofuna buli kye tusinga okwetaaga. Mukama taata buli ndagaano zonna ze baagala tukolako embi ziragira okutta, ziragira okugenda mu linnya erya Yesu. Mwoyo Mutukuvu jangu olwaleero, jangu otuule wano nkwegayiridde Mukama taata, jangu n'amaanyi go, jangu n'obuyinza bwo, oyambe Mukama, owonye abalema, owonye abazibe, owonye bakiggala. Olwaleero taata nkwegayiridde, tuli mu maaso go tukukoowoola, tukuyayanira. Mwoyo Mutukuvu gwekaazaanidde. Amen. Amen. Gwani amanya? Sonko Abe. Gwine emyaka emeka Sonko? We thank God for today. We thank God for this provision. My name is Nakadama Amina, the project coordinator for this place. We are so grateful and thankful to Haba Na Haba for the generosity they have done to help us, to give us food. When we heard about lockdown, we were a bit worried. We didn't know where to get food. Other places have closed, other people have gone home, but for us, we are still around. There is nowhere we can take our children because this is a home where we have to stay with them. We were worried of food, but Allah has given it to us. Netwebaza ne Omubaka Nambooze yatuconnectinze ku Haba ne Muhammed Bin Rashid. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege bakansala ate kye twekubiriza bakansala era twongere okutandika okukola omulimu gwabwe ogw'okunoonyeza abantu abaliko obulemu. Ne gavumenti era etukkirize tutandika okunoonyeza bannaffe kubanga gye bali akati abatandise okubanga enyuma omuggalo guno gujja kubaleetera okubanga balina obwetaavu. N'ekirala abamu abagenda mu ddwaliro waliwo abaana abamira amakerenda kakati awo tetumanyi okugenda ebutabika okubeera nti lockdown gye tugenzeemu ate kati nkambwe nnyo naye twebaza Allah ow'ekitiibwa okubeera nti atuleetedde abazira kisaffe mu busiraamu tugaa nti atuleetedde riziki okubeera nga adduukirira abantu abaliko ki obulemu. Abaana bano ba muwendo nnyo, tetwebaza nnyo n'essomero lya Samaritan okubeera nti lifuddeyo ku baana bano waffe tumanyi nga bakulembeze ab'enkya. Netwebaza MP Betty Nambooze bakireke olw'okuba nti yataddemu naye omukono ogw'amaanyi okulaba nti ebintu bino bituuka. Yeebale nnyo era Mukama muwe kyasinga okwagala. Tukubiriza bannayuganda n'abantu bonna abaliko obulemu twekuume ekirwadde kya COVID-19. Ekirwadde kya kabi nnyo era kitta, ate nga tulina challenge eri gavumenti nti ffe abaliko obulemu pulezidenti bwe yabadde ayogera teyatulowoozezaako kuba entambula zaffe ezisinga za kutambulako n'ogenda onoonye ekyokulya oba ogende ku banka ofuneyo akasente oba ogendeko mu nnimiro. Ne pulezidenti mu muggalo gwe yakoze abaliko obulemu teyatulowoozezaako ate n'omulundi guli era pulezidenti ffe teyakola ki teyatulowoozaako. Ate munene abasirikale ba wano bo tebasaasira oba oliko obulemu ne bwennyonnyolako otya. Amata. Amata. Buto. Amakuloni. Autoloni. Muchere. Manya sukari. Sukari. Akawunga. Akawunga. Akawunga kayingizima. Omuchere. Omuchere. Engano. Engano. N'ebijanjaalo. Banne mukikubire mu ngalo.